omuntu kyeki ekyatuuka n'okuvuuna bamalayika okuvuunama omuntu kyeki ekyatuuka n'okuvuuna bamalayika kati bwetunabimanya naye ayeewaddeyo okubeera omusigire wa Katonda y'oyo agasaaba araala agatanegasa kuba Katonda byonna byakola teyeegasa ekyo kyeyagendyamu okuyita khalifa fe ekyo fe tukisoma mu Kurani obolyawo neri bagamba tukole omuntu mukifaananyi kyaffe bali bakereza ekigambo ekyekiketo so si nti tuyina ennyindo ne Katonda alina ennyindo amakulu gasinga kaawo nolwekyo obuisiraamu buno ng'obutunuulidde senga buteekwa mu nkola waliwo eri mu filosofi gyebayita utopiya nti ekintu ekiyitiridde obulungi n'olowooza nti oba mu bikolwa kizibu okubaawo eta utopiya olinga akubuulira ekintu nga kirungi nnyo naye okubusaguza naye mu bikolwa kisobola practically kisobola okubaawo ensi ya utopiya eringa eri mu byoto obusiraamu bwaffe nabbi Muhammad bwe yasomesa bukyali mu birooto bukyali mu birooto tetunnabulabako yensonga lwaki aya egambye gyetusoma nti egenda nakutimamu okusoma ku nkomerero olunaku lw'enkomerero nga lyonnabinabinomera amaze emirumu gye byonna nga twabimala dda nti allah nabbi agenda kugamba allah inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura nabbi wafe muhammadi agenda kugamba allah nti ekibiina kyange kyebayita basiraamu eno kurani kyagisenguka ate abyogerera eri nga tukyasobola kudda kulongoosa ng'ekisigaddewo bibonerezo bw'oba osomye aya eyo manya bumanya tobusiraamu nabbi bwe yali agenderedde bukyali mu birooto bugazi bugazi bulungi buli kirungi kyonna ekiri ku duniya kuno kiba kya busiraamu alhikima dhallatu lmumin buli kitegerekeka nga kisobola okunyonyolwa nabbi Muhammad yagamba nti ekyo kiba kyamukkiriza liya akhudhaha omukkiriza yenna omusiraamu hikima buli ekitegerekeka akifuulenga kikye aina wajadaha ne bwoba kisanze naani ne bwaba kayogerekyoyogerekanebwaba musamise olwali bakyokoze kino nkoze kimu omwensonga eno neno sigamba mubyokusamira musamize nga nimulamu bwoba bulijjo kino nakiro kasookirabamu logic hikima nabbi yagamba nti yakhudha eyo ekyo kitwale kityo aina wajada nobwo kisanze naani obutegeevu bwonna bwamukkiriza hikima bwonna bwamukkiriza kakati obusiraamu bwaffe mukama wange obusiraamu bwaffe mpisa zaabwo ate bwangu nnyo era khalifa owokubiri Umar bin Khattab radiallahu anhu yagamba ena hatha ddiini yosi ene ddiini bagiyita bwangu ene ddiini bagiyita bwangu yosi wala nushadda hatha ddiini ahad illa ghalabahu tewaliyo muntu yenna alireeta bwannalukalala mu ddiini eno okujjako eddiini egeramuwangula tewali agiri lushadda aligikalubirisi nagifuula enkalubo nefuuka leyantiisa eri abantu eddiini eri obusiraamu efuuka eyantiisa eri abantu tokiteekako Muhammad tokimuteekangako oli ku bibyo olwo okisomesezza bubi olwo okikyayisizza olwo buli agikyaye olw'okusomesaako okubi ogenda kwetikka
amazambi gonna galikola. Bw'osomesa obusiraamu buno obubi n'obeerawo atabuliimu n'obumukyayisa bukyayisa n'atabuyingira, eswala ezimulemye n'ebisiibo n'ebisigadde byonna ebizibu byabyo n'ebibonezo byabyo ng'ogero byetikka. Kubanga eddiini eno wagisomesa bubi, wafuuka shaitaani, ekintu ekisinga obulungi wakibijjisa abantu. Nehala dini yosi, nene dini gajita buwangu. Teri ya lijikarubia, ukucha kuyo jejini ya kena muwangu, ya kena na mwegana. Tetini ya usilamu, etambula na ulichirundi ya chikiri zibu hama giri zibu umu ntu. Ngumu nabdi, haba yao ngomisaja jangani, ya Rasulullah, mburi ya kuchiri. Yesu nipulia kuchiri na mtunuri ya, ya chiri. Ekiri enkalala z'ekiri n'ebimutamanyika akati ebirijja ntandika entyokuku kati namuwa kateeka nti ekibi kyekyo naawe omutima gwo bw'okigira bwoti ogenda okuwulira mutima nga tekitebenkeddewo, ogenda okuwulira nga kikambagga, ogenda okuwulira ng'omutima gwo tegukikkiriza. Era namwongerako nti ne bw'oba oyagadde okukikola ng'okikole omwana nakumagamaga nti oba wali wandaba. Kasoya ng'ekintu kyonna ng'omala kumagamaga kiba tebandaba, mumanye ekyo kibi. Tosobola kugamba nti nabadde kimanyi nkola kibi nga wasoose kumagamaga. Kakati watu bategedde nti kibi lwaki wamaze maze. Yes, kati, eddiini yaffe buli kibi n'obutonde bw'omuntu kyemanyi nti kibi n'obusiraamu bugamba nti kibi. Era kekakateeka nabbi ke yatugamba obuusa kibi, yagamba istafti qalbak, togenda wa mufti yenna kumubuuza kibi. Yagamba istafti qalbak, mufutiwo mutima gwo mwoyo, togenda wa mufti kangende kampala kangende ekindi ka mufti mbuuza ondagire ku kibi. Omunye ku kibi istafti qalbak, mufutiwo mutima gwo. Kasobola kati tutebenkera ngoyega lukikola n'omagamagango manye nti kibi. Eyo eddiini yaffe buli mutegeevu yonna, buli mutegeevu yenna aba alina okukitegeera okuggyako ng'esomeseddwa buli. Mikwano gyange n'akadde nga we kagize obusiraamu buno Nabi Muhammad.